kana faire de la maison espèce, en tout mon patin de un bolo gars de gars de chamamo de barouta, et à ma tweeting sur la maison as usual. So, aware weather sin nunji, gamba manyiti na Uganda na kuzuno vude. So it is a bit rainy and it shout out to Kolele wano barabara kabisa as usual nti never chitu ino baweleza otherwise I love you so much abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali Kuwait I love you so much abantu abali Bahrain I love you so much abantu abali Singapore wherever you watch us from mbagala nyo mbagala dala a lot is happening in Uganda ingudombi amajega geza ako kole ngudo simanche chitegeza otherwise nti president wale tanagamba SFC eba ekulira ate renovations of our rehabilitations of our whatever you call it okudabiriza tetuli mukola wabula tudabiriza nga tuyiwa mu ettaka lya toyi mara mwa toyi mu ngudo so I don't know whether ever trusting the Abache Siga Ministry of Works and Transport, Mwami Katumba Wamala, I don't know whether the Chikuleka, Mukama Obu Akua Tate SFC, na jiteka mungudo. Chitegezo, but Simanyo Obache Tongola, Abache Siga, Simanyo Obache Siga, especially Transport and Communication, because Ministry of Transport and Communication, yeah, Works and Transport and Communication, Simanyo, whatever it is. So, sige na gama yunwa, because yunwa hivyo yunanyiziwa kungudo zili nini zivu nini na yewa anu sima nyoba ministry kaguta achaje sigavulu unji otherwise chona chona chechiri because nalaba neri sawe bulichimu chona kati achikuwa sama je but whatever it is feba na Uganda tuwa tuagala service delivery tetufayo kwa ani abakoze ngudo wabula tufaye ngudo zikole bwa ebisigadde mulwanagane benyini nyini muli tubulira otherwise I love you so much abantu abali Kenya ninawapenda sana asanteni kuwa mnatazama hii chaneli ninawapenda sana watu wenye wako Tanzania and especially Kenya bagamba batia nchino sorry muliswahili sorry guys amataramanji Kenya abantu there it's replacing people abantu they're becoming homeless abantu baina wa kusula abantu taba nyumba zono onise bare babaga abantu no ogomuli wa babaga abantu no ogomuli wa ngocha bili so tetweibala because Kenya is just a stone throw away we are just neighbors so enkuba eri mukutonya Kenya bisobola kutonya wano ate ne wano eri mukutonya so anytime ekiri Kenya kisobola okujja wano so I don't know how prepared we are I don't know nae simanyi if you are we are prepared for it in case it comes so simanyi nae kan subire nti tusalamu kama katonda brothers and sisters wali mu Kenya because we are East Africans we are brothers and sisters twali chitwaula na bana Kenya twali chitwaula na bana ba Tanzania nothing separates us na bana Rwanda nothing we are the same blood twali wasa tewali kituwaula we are East Africans and more or less we are all blacks and when it comes we are all human beings so we are all of the same mankind so chitegeza nti tusabire nyo waganda wafe awali e Kenya hata wazi ninapenda sana watu wenye wako Busia mubola sina wali ya Busia mubola sina mbada hamuno muno mwe balo kubona msoliri wa mwe ha watu jembale mwanyala okola mi mkolo mwanyala kubona ha wanaisima nyi wetuja ebugisu ebundi when it comes to Basoga ganda wange mbagala nyo mbagala dala others tuina sorry no simanyi whom to blame wakadama simanyi oba ni gwemba nenya but within your comment amuba mu comment za mwe njagala mu mbulire ani musobya mubino ebintu because especially abasajja banji nyo wana mu Uganda ba complaining ntino mubakadama babateeka mu sente ne mugenda mu byeyo ate ne mukola ki ne mutuke ne mubera bira nga ate baba tadde mu sente zaabwe
mbumubale mubale kama mabanja ne mugende yone mwefura sende ne mutani hozisu atane mufuna baseka dama be be bawa bakata oba basaba Dubai mwene mubera birate mumbaba bale sende mumabanja abasajja bali eno bakomplaininga kyovola ba bagamba bakuba kubaloga babaloge bulozi bali eno bakomplaininga mbu babateeka mu ssente ne mutuuka eyo ne mwefuula ne muba nga mumaze okukwata ku ssente ne mutandika okulaba nga tebakyali grade zammwe. So I don't know whom to blame here. Njagala muwulirize story eno bulungi nnyo ebigambo bino mubiwulirize mubure whom to blame. Omwami ono eyevuma ali mu kwevuma ne nazala we oba omukyala omwami gwa complaining ano yetuuka n'okwewola ssente mu banka ng'ayagala bagende ku kyeyo omukyala n'atuuka eri ne yeefuula nti weyabay omwami saazi n'akaba n'okukaba nno banka yatwala n'amakaagi. Let's go in the show. Omwami oba omwami bwati bwankubira essimu n'atandika okunyinyonyola story ye like this. Bulungi njagala nezuula amazima yennyini nkuyambe ntya ssebo bampita mucunguzi Gerard mpulira ssebo kakati nina obuzibu nina mukyala wange gwe nasamusente n'agenda ebweru bweyatuuka ebweru nanvaamu sente nazisindikira maama we ata nkoze ntya onyamba otya munaye bulumi bungi ennaku nyingi ate olina osooka okunyinyonyola byali bitya anti nagenda nentula okubiddewo ogugambye gwani bampita Gerard mucunguzi okubiddewo ndi wano ekyanja naye nze ndi munankola enviri eyo mu western district ki ekamwenge mukyala we yaani Kovujenye Grace yagenda ddi bila bila musata mwali bafumbo bafumbo tuina abana babiri abana yabalekera ani abana yabalekera mama we nti kati njagala otandikire story byatandika bitya yogende bweru twagenda nituli mu obwavu netutwala nomwami n'omukyala netugamba nti katu yali nayo mukano gwe ngegirya ye ebweru agamba ti ne mukwano yange ly ebweru katu bangamba nterenyokuga nayo kusimula bangamba nti nabo tijangu eno okubekyeyo obisereso famire yo naye netutwala ngaomusajja n'omwami netukaya nengamba katunonye sente ogende tuzinoonya namunoonya mutya gwe weewola biki neewola nentuna nalinawo kapoloti kange nenkatunda neewola mu banka neewola mu bibiina omukyala n'atandika ekintu naye ekintu n'atandika mpolampola nampolampola agenda kampala registeringa mu kampuni ng'akola atya afuna pasipooti biki bwe yamala n'akola atya n'agenda n'agenda mu nsi ki ari Saudi Arabia yatuuka n'atandika okukola nemukubira essimu awoita myezi ng'ebiri ngamukubira essimu ngamba kati wagenda embeera gye wansulamu ngimanye omanye sirina ssente yali alekedde gwe abaana abaana twakanya nga babiri wamamu kubanga nze ndi muzimbi nga ndaba nti abaana tugenda sigenda basula netuuka yantugamba nti kababiri wamama wo tugenda kuba nga tubawo obuyambi natubwira tuke bweru nabivaamu naye mama naye yatuguzako yatuwako ku busente nawe yatukwatirako mama ye mama we nazaalawo anti bwira tuke eri kawunti nagiteeka mumanya ga mama we biki byonna we mwali mugenda wali omugambye akawunti ebeere mumanya gaani nali mugambye ti ebeere muganye nakubanga nze ayinza okugamba nti sente zenzoonoonye netukaa ntagabiriire mu manya ga mama we naye nga bwaba asindise sente ebitona ntuzu ngavunanzinga ng'omusajja kale
atubira tuke veru nabivako sente nazwa mama ye ne ba planning ebyabwe atawo ne mukubire singa mbanjiye umanyi wasura mu mabanja kati kiki tukore tutya bigenze bityandi aho banka je najya mu sente yagaratora nyumba yange ikingi ibyo karenga bwo bimanye bya mabanja naika kibwe kitutu ndasetwa azija mu banka era yagaratora nyumba yo okakasa nizimana azija mu banka nda nazija mu bibina usente mmeke hizo zenye ezatu alomotu ya wero za walio ino kuja mubanko je mubivina wa nejaste Saudi Arabia Itali Canada over USA mbari milioni mbari milioni msatu milioni satu ze mwateka mo gende Saudi sewo o gende Saudi wateka mo milioni ezuwe le satu mbwetu kuyangamba iyee Ngezo sente ziba nyingi nyo genda wane Saudi okuteka milioni yezu elesatu Tateze kankubuli ya genda akoma wa genda transporti vichia wokusula chagulia vichinge Mhm Atebe na mkubi resimu Na mfu marangamba ntisisa hiziye Uwe mgamba wache Wa mkubi resimu oba viliku wa mwusi ndikila ku WhatsApp Ni mkubi na mkubi la koo Ngo mkubi la directi Ku imo Ngo inako message hizo naze ya kudamu bubi nkakase ku WhatsApp inako mzense mje kugela kona ye kujia zinsi ndi kila ku WhatsApp ya ngeno soke mpulirizemu ati wune bibe ila huu nini mbona wona nini nduka mchalo ngende mwende kukora nini tukayo na eni yankora nini vitagenda ulunji nini nduka mchalo ati kati guno mwaka gwenzide no mukibuga ne katende no mukampala nyina ye nasimbye kugera ko na ye ngampita mu mukwano gwe mwene wiki lwacho itira mu mukwano gwe lwaki yakublockinga yamblockinga tayagala kugera nange lwacho wamufuma wakola ki kale kugamba nti ngogo bulumi rw'ebintu byange byafa tayagala kamubi na yugira mkwa na wubu vya nitufumaga nao mbebe gao nga mwako guwa guwa na hiyo ni nzira mune msero chisenye wenduwa nga tuvivu deko hati nukufano kwa ninyo sanyo kwa kukugira na yuko simu na ya kati mumezi juwe deka au mama ya vudu kukugira nga mvuma mnazara u nga mnazara u bamuitani bamuita Gloria Gloriani Gloria edala zini nenda bitekoka njadi nona na mvuma abela uwa na hiye kamu wengi mena mwena mwili banyankoli ee boba chiga nzini mwili banyankoli na hivu boba chiga kata huo nembela huo na mvuma vichi mpuri anko gena anko ndoro samu vantu mpinze na kukula vichi vichi ni mgamba kozi ye mwankura kubanga mwantu ndi sebi ntubi yange nga tishi ntungu uchimanyi na yakanya na mwala uunga na ukuri ngu uchimanyi ndi ngagu utabi tandika ntagende gana wika mazo kubi chiyo nga chibu semu senti nange ngende yubwe nawe ya riyaga mwari mkanyiza nina na mkazi na yako semu senti nao ngende aha yesu nga mwantu na unga goya gala gena mwansichi kata eee Haru wakugamba yesu haru wati na nye mugamba nti kaunti hanti ngogama nazo alantu na mwankula hanti nje mtuochimanya na kanya ni mwalao mwa naba tu siviru mwa simu sente nange ngende mugobele kukubetele ngo mwami no mchana mtuwa watu kumyo tu zimba makama runji tugurele jamu mataka tugure ngeze lango uwe vimanyi vyo kwe zimba Naomba ngambure abantu ngamangamba ndokwenda njogerera bichi bichi mkino nakubanze ndumusiri bichi ngamba mukade nawo zi mva ko kubanga mwasura mu burundi kati njao mbona bona sina watura akayumba kange baka twala bichi byo ngamba nyumba banka yamana neje twala ya jitwala ni wasugira ko katuna katuna ninka tunda ni sasura ko mabanja ago negata ago nakatupesha mbanje kati njao jona yo gritike nogo mukwano gwo mchala wange nangamba tini naraba kuku tiktok wala msaja mamu ita gundi nye gundi mga msaja mamu ita hazi nangamba mamu ita zua mazima mamu ita umaru ni daraji ni umara daraji nila videkao katingamba
Omukyala bwe wayogedde naye ng'oyisa mu mukwano gwo ye yagambye atya? Byazeemu byonna mbirina wano mu audios. Ojja binsindikirako mbirabe. Nangamba ati kansindikira vidiyo z'oyo musajja ogenda ziraba, nansindikira vidiyo zo ku TikTok ne ndiraba. Kati gwe kiki kyobadde oyagala tukole omukyala? Kiki kyobadde oyagala tukole omukyala? Omukyusa. Omukyusa ntya? Tudingane. Njagala obeere straightforward. Oyagala mukyusa otya? Njagala akyuke. Tudingane tulabirira abaana abiri mukyala yange kati gwagamba tusagala twawukane. Kyembuuza. Njagala ombuulire amazima nga sinata. Gwe bukyanga agenda. Teweebakangako na mukyala mulala? Naye basiku na mukyala mulala. Weebakako naye? Mwagala n'oyo oba just oyo gwebaka naye tomwagala? Akogamba just I was just to raise the stress just. Paka nakati weebaka naye, paka nakati okye raising a stress. Kati? Kati wagamba nkyuse ku right now odatinga oba todatinga? Si dating. Kati omukyala gwe webaka naye omujjawo? Omukyala gwe webaka naye omujjawo? Ogulaba malaya? No, kati sente z'ogulaba malaya? Ozijja wate nga banka etwala ennyumba yo, lwaki sente z'ogulaba malaya lwaki tozikunganyamu n'osasula amabanja? Kyebuuza. Because wa malaya sente zonna zera ziba zigenda, oba otegeera kyegezaako okwogera? Mba kutegeera. Naye nkama ziba zisama nti nkikola nnyo ekiryawo. Just once in a while, like 2 months kiba wagamba nti nga bw'omanyi omusajja okwabeera n'omubiri kale. Kati lwaki tofuna just mukazi wa wamu? Okusinga okugulanga bamalaaya. Naye omu sigamba nkwata nsugamba ntagatagala y'omu gwe nkozesa. Malaaya ab'omu? Sigamba nti ntagatagana nkoze nkulira amazima. Kakati nze kyembuuza. Ani alabirira abaana? Abaana kati bali njajaabwe y'abalina. Gw'obalabirira? Nkyali nsindikayo obusente lumu n'erumu naye kati mpozeze bbanga nga myezi nga 5-6 nga sibalabirira. Kati gwe? Tolowooza nti nno naye aba akolako ekyamaanyi okulaba nti nno alabirira abaana bo, naawe yakutikkulako obuvunaanyizibwa kati school fees. Olowooza mu myezi etaano? Abaana bo olowooza babalidde emmere yenkana etya ssente? Ne school fees ne baba balwadde? Oba otegeera? Nti ssente olowooza baba basaasaanyizzaako ssente zenkana ki? Abaana bali bameka? Babiri. Kati gwe tebereza muntu abaana ababiri? Singa oba obalabirira? Ng'obasasulira school fees basoma? Basoma. Ng'obasasulira school fees balya balwala? Oba obasaasaanyizaako ssente mmeka? Ziba nyingi. Kati gwe tolowooza mbu ne school fees naye ne ssente naye z'owabateekamu nawe bazisasulira okulaba nti nno bakulabirirako omusaayi gwo? Kyokimanyi. Naye kati olowooza obuzibu buvaawo exactly? Kubuuza because saagala nkola ensobi. Obuzibu? Obuzibu ye yadde bwana bwe yali anaatera okugenda. Sigenda kukwega nze kankugulira amazima. Nayendako n'enzaala ebbali. Naye yagenza akimanyi nga naye nga musabye ekisenyiwe nansanyiwa. Nakwata ne fine ne nkwata 9,000 ne nze ne ngamba mukyala yange yadde nayenze. Wawaayo fine ya misente meka? 9,000. Fine wagiwaani? Najua mukyala wange yenyini. Ye yasaba tuno fine okwenda fine mpayo 9,000. Anzi nakyekola bwekole bwagamba nti yagamba nti kati osobola kunkola ekintu ekisobola kunzamu ekitiibwa wakintu kyewakola. Namugamba kale kwata nijine 5,000 nasooka muwe 5,000.
natakakanya busungu nenza mune moyo mutwali yonna kati nze mbuza okwe omuntu omuntu okuzala ebbali tekiba kyalumu kitegezo omukyala wa mwine ebbali siwe kiri anti namba tewagenda yo lunaku lumuno yenda nozala nkutegede nkutegede kitegezo omukyala wa mwine ebbali kati oyo omukyala ye wamusuulawo ye wali namusuulawo lwaki wamusuulawo kati wamuzaalamu omwana omwana olabirira omwana mati kati ngezaako nnyo okulaba nga nkutegeera muganda wange tewali buzi njagala ontegeere kubanga njagala onnyambi kati nze mbuuza nti ono omukyala bwobanga osobola okulabirira omwana nga gyali alina omwana wo lwaki ate oyo noona ssente ogenda okugula malaaya nga ate oledi olina omukyala ono gwe wazaalamu omwana ate oyo omukyala sibeera naye nze ndikandiye nomukampa omukyala yali mukyalo ate kitwala bbanga ki gwe ogendayo nga fami noolaba omwana no ssente gyewandiguzeemu malaaya nomutwala ogwo n'ogulekera omwana okusinga okwawuzaamu olina okulabirira oli omwana ate eno ate oba ontegeera ekyokubiri ki ekyakwa lwaki omukyala amuzaalamu ate nga tomwagala kale kyangwako bugwi kiti ate nga walina omukyala ewaka kati olaba nze kankunyonyole kozi njagala nnyo okulaba ekitegeeza waliwo obuzibu awo bwenjayo bwenini bwe tulina osooka okugonjoola obuzibu bwali nti oyo omukyala wange ayagala nnyo mama we bwayagala nnyo mama we nali nga amugamba nti genda ulime ewamu yali atera okulima ewaabwe ngagenda alimayo nga asula jo tangambye tankubira simu takula atya nze nkumubire nemukubira esimu nga jijjako nga maze mbisizisa okundeka ebiki awuzayo ne wiiki bbiri akomawo bwe mbuuza obaddewa mbadde waka mpozi nabadde bino nebino nembivaako nekiveerako nekiveerako nekisukka nyova mimchanka nemukuba nemukuba netuyomba emugamba nedda naawe bulijjo nva ku site nga nina enjala enduma nga tuka ono tewali kyakulya nensula enjala arsa andena nadevelopingamu ne arsas nzandumira ddala biki netuyomba ng'okuba omukazi anti awo buzibu bwatandikira awo omukyala yononekera ddala ngagera ngalina kuwulira nti ali mumikwano gye yeewalala mu trading center omulage nga n'abasajja abalala biki ngebyo kale tingamba owaayo ati nze nkola ntya asagala gwananye n'omukazi nemusajja musirifu biki ngaasagala okulekana n'omumbi engamba owaayo ono omukyala kankyuseemu nonyetaka awalala mpankise kumpi wagamba aze kungwe kwasajjabairata byalinga alima ewaabwe wa eri mukyala ewaabwe wa ekamwenge nga gwobeera wawo nange tuli kumpi nga nawe obeera kamwenge tuli kumpi kubuli emitanga emu kuva ewanga nekituuka ewaabwe kiri emitanga emu wadde ngaawo temunaba kujja Kampala nze Kampala nzindu gwe nzize muno guno omwaka nga yagenzedde ebweru gwe wavudde kamwenge n'ojja nga yaali bweru nga nzize okunoonya ssente kukola mwene nga bomanya bagenda okukola anti omukazi nanfuukira ekizibu nenkuba netuyomba giki nga bugimanyamu kwaro z'obufumbo ati omukyala naalema naalemera ddanga mazi mbagwengana biki njagala mama wange tonkyayisa mama nemugamba mama osigenda mukukyayisa naye obuzibu buli nti muwaka obudde nange ofiisiza obudde bw'amakaago manye nti naali nga ngula ebisolo byakulunda ngula embuzi ngula enki nga babibbira ku kisibo babibbira waka enkoko baziba ku lugi nga ziganya ozijingiza mu nyumba bikinga ebyo nga bwomanyi ebyokulunda nembivaako kati nembuuza ku mikwano gyange nembagamba kati omanyi obuzibugamba nti temulina wabuzima nonyetaka opangise mugambe erimira wano kumpi mwana wange alimye kumpi agenda kuvaawo ngaagenda waka tagendagenda ewaabwe ennyo kati nange ettaka nenoonya nempangisiza nemusaku n'abakuzi kale nga njagala saagala nga menyekenye kiryawo
nganzuka ku macha genda kuna nga sina genda ku site nga soka musenera mazi dirika ne dinenz teka ubiki nkunga ngambanga tita mu makuba nga musinka na nkunga muletera nga nteka nga sanga na mutara banga bona bone kunga nalinga nga yali anga fude ku mbufumbo nga nga mantenda uri omufumbo na soka nabona bone nyo ye wa ko mbufumbo bulala ye nga tona mufuna era nawo wazala mu mwana mulala aha nze namufuna nye nga ali mukazi nga nzanyi nze nzanyi yali mukazi mukuru aha yavako mbufumbo busoka atina namufuna nga ali mukazi nze ndi mufuka nga sinda wasa nga ina abana abalala banga etanazala emu mufumbeli yali ina kwa abana abalala babiri eh kati gulwachi wafuna mukazi wabana babiri nga mukuru wakusinga nentegera nga gotonda funa wadde nga tugotonda tuzala nga ade mchibawo musamu naye mmm mchibawo chibawo nayenza mubula mwanje nakuranga jagala ko mukaza ya fundi wako wa gamante olusu bambabera babwe nabu nyinyo nga bali no mutimo kusubugumisa bwa bafunyo nga bamazo kutobanga kati bagala settlinga aha mmm ajao ah nemuwasa mumbera ngire kati bwana sune takanye mpangisa nga teka kaba kuzi nga gano lima nabo nga toa gano kulima naba kuzi haba kuzi nga bali nga ba nkongora bali mauji wa gadi ni bagenda urumunga nyusa kusaiti nga angena nende ma urumunga nkura likira kumacha sawa kumina bili nga andema kesawa nga bili nga angena kusaiti nyinga mbono mchanga susu nga kinkule ncha nende te chuzo nyinga mba haba sayo haba mwenye mkwane janga mwenye nchile ngo kunyumizeru nga mba nyumizeru zuru yangi nga mba mwa hao mwanyi jira dintebo nga mwana mkazi wa gani na polotiyo musengo ke mugenda walara nende te chuzo tunda polotiyo niteka kukatare mkazi na ena akiriza nga taya kade polotiyo nesiva nizumara nitukumeseza nga tepevudeko Nemutu bange yo story yakulekana. Go mukazi omusubira okuba mbona ya ino musajjo omulale wabwe jalinga apera. Nsubira na isi isi kakasa bulungi kubanga. Kuri kuri mu ngana mukubira nga amasimu nga takwata olumunga nkuba. Nga nkwata nga wabwe dekade cha 15 nguba dewa. Isimu pade siri nayo mayambu sibi. Nga walimu abantu amabanga amanti bamulaho ku trading endala nga nno muyo muvuka lwo muvuka yali amagala ennyo kakati gwo mchalo okumuva okumufune ulwachi gwe wali obutakanya sembuza gwe lwachi wali obutakolega na wakati wo ne nazalawo mama omu walwachi temu kwatagana bulungi obutakwatagana mbaso bwazira kugamba nti nze samu wa sente nyingi wanga wola bango kuteka sente nyingi kuteka wote nazali kwa mukenyavu nakuranga ndi amwe nakuranga ndi mu anofani mtata wangu yafanga ndi nyaki na bikinga mu manyo embera yo bwavu na teka yimetwara na okumusa sula eh wa musa sula mitwara na eh ni bamukwa eh ana jejo simala hmm ana jejo jimala already alianza ndipo jejana na ndi mwavu unyanyi ya tatata wangu ya fada nga ndi mtu nukusono ya gana suma kusoma kukatu nungiju nga bubi manyembira ya jensi kata urugwa vila mwuru nga tuvira mpura nga agenda nga anoba nga ada mpura nga anoba nga ada ema ya mtikari hili mbea ni ufumbo tuja kubwa nava nga kuza aja kweni ya kumutima ature kata wano kutazi ya mechi kitenye soga matika agende kia vila kuwe kucheyo na sa tibisabisi ama ama kagafi kati kwa tu sevgeru minagenda mjie yuzi ya kukandi kati ewe mpaza mazemi ya kimika ya kamala kugumu ogupe ragumara agumara mwezi guwa munana taku wanga kwa adi chukumi ya deneri chukumi mwayari agende kwa ruguwa mwere kira mama ya mwerekera eee ee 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 ee
yamuwele kila na no kugenda kugamba tukusaininga kuno kugundi kumukwasa contract hii ya genda hiyo mama yali next of kin ya saininga ne kugundi kupapula ezageza nazala ya kufuki de chizibu ya kono nila makago a good uchigude mburunzi ati no mwenwaga mwenyezi juwede nituvu maga na kusimu nange niye mwumina dada kwa usungu kwa nga mwumina ani nazala na kufuma na ino mwuma kanga kufuma ati anga katia kwa sanga bigambo cho kufuma nezo rekoda nzina kwa na yonzi nda zisindika unge na zisindikira kezo mpulire nazala mwenye nini nga akuda munga kufuma tatolo nga kufumira chi maga mwuzi ngena nga mugeya mu bantu yanzu za bikingiri nga bo manyi ati nali nga njagala nya bana nga ngende obaraba nga matwalira bintu migati bikingiri bila nige kusumira nga ngende nga mduvidi nga mbavida kusumira bikingiri byo twala soda emere bichi migati ebyambalo naye atuke kire na gamba nti kana kasoja sikagala ku murujja rwange nga nzazire mukala murujja rwange abantu nga babingamba abane bazi sika kwa hiyo kuzi mkada vandi chi ibija wako ni mwala jina vivako gwene hana gana kumpasenti kama mkumi akume tulabiti na adako na hiyo nanga nga mvuma kaka kasiru kakite tikali na magezi hati nga wansinga kasoro kako tika genda kufuna ya denetsi kumi kufa kumwala wange mbakali nga kasoro hati nga wansinga kasoro ke kaina magezi mbogendo singa kasoro ko mbunze mfana na kasoro kange sili na magezi mtunula wansinga kasoro kange mbotunula wansinga kasolo kungana zala ya gamba nga habi gamba mtunga mtunga mabi ngamba mbukulinga kasolo kwa wako mumpale aha ukatunula wansi katina zala ya labati ya kasolo kubawa wako anako na zala u nanda hii tisubuka katina zala ya labati ya kasolo kuntino katunula wansi mzee mani wabamu walao ya mugamba mwa kasolo kukabira mbande manyo msolo kutunula wansi nazala ya ya gala mwere mwutambule nga mwe galude na hii mwenda wani nazala ya ya gala msolo mwutambule nga mwutunula wansi mwende mani mwutambule na mwutunula wansi ya gala mwutambule nga mwutunude mwansi mwutu mwusonge mw kati mwati kazala tali yo tatata we tali yo atoyo mchala gwe na wasa ngamba mchala wote gwe wa wasa tali yo sezala taina tata tata amulina na yeba ya ukaneda ne mama we ndolo wachi totula koko ne tata wadi ya ukaneda asobolo kugaba mwana wangu uli mwala wangi wabade waya ukarabasa tayo gira ne mwala we atebo gira ba ya ukaneda nga machari batu tata wa ya ukaneda mama we nga machari batu wana batu mnyaka ngeetano mkaka mwani kato buzivu obuliwa mganda wange famire bwezi kyo kyo mwana abana mama yesu fana nchaba tunulira chaba kuliza mu abana kitaba sajja babi jukira kwata peini eliye yali abawe na ajisomesa abana na abera okugama na abana nga bakula bagamba omusajja obutabe mama olaba yatukuzanga tetuline tata kati olaba abasajja bwe batyo tetwakula era n'abaana bange basobola okula nga tebalina ne taata waabwe tusobola okubeerawo kwegamba ne maama naye ekifaananyi kyabaalaga omwana ojja kuza abaana bawo nze saabakuza temuliwo ate era niyo mbimugamba nga ndiwuli abantu nga babigamba bwingamba nti yaya munyumiza ati ni muwala yi yenyini muwala we naye naye maama alinga atakwagala kubanga atinya okungamba tatinya okugamba wala obusanga ngu omuzadde nga agamba mwana we gumikiriza muko bikiri ki naye zitangamba ngu ngumikirize naye bwe mugamba kwaro zaffe agamba omusajja muvieko ojja funa omusajja omulala naye bikibikibiki naye nze ngala mpande kasagala kati gwolowooza maama lwaki teyakwagala lwabwavu olwokuba mwevuma oba okuba ki nze ntegera nti gwabwavu agamba samuwa saasasa muwala we sente nyingi kati lwaki ana yagakwata nti
Mwenye ati nagamu ya nagula ya gula mula kapuloti au ya nize nkamanya nagamu kwa sati nagula kwa kapuloti kapuloti ukamanya nga mwenye mwenye nekatiwe kari ya vako katu nda mnyaki juwede nguwa mwenye mitalo gana nagakula mpu kapuloti ati mwala mbade ndude na ye katibade tuweze nyaka mwanana na mwasa 2015 ati ya agenda bili avi mwe vili ya tani kujisusta miyo gende ya na agenda vila mwili mwezi kwe kumi kati nzo neche la chajaga lo kumanya njaga lo vele open o yaga la mukazi obo yaga la sentezi njaga la mukazi na mwe bufude njaga la tutingani tukuzaba na bafenda tulinabu nga tupa kuzaba ulu unji ito chechindu menyenyenyenyo anti mubigambo vyo yogende tona bako ogela kwa tuno mkazi ya gambi mwaukani go avulo gambo mkazi ya kumye sente wote gira kati ya kumye bumi sente tana kugamba kwa tuno mwaukani gulu wachi tolinda because ila chali mkazi uo kati gulu wachi ngamba mudingana atega temuna bako waukani gulu wachonga wachi mkugambi yecho Bwanavumaganya ne mama we. Na government night dem mukwano gwe ne mugamba nti mbuliza gundi ne gundi bikino ne kino mugamba. Mukwano gwe bayita ani? Bamuyita Inida na yali age yebwero na ye. Bamuyita Inida? Inid. Inid. Ye mukwano gwe wafunote namba ya mukwano gwa mukazi. Yaja vira kucyaro na yavira kucyaro cyafawo. Ati kwa ya manya nitinagula smartphone nze smartphone naka jigula mteza na emia hizi sato ee walito kwa tanga ku smartphone kwaaay smartphone ni jene soko kwa tako ya liye jene nagulije mchala wa mjia genda na evil naka jigula kati na mteza na emia hizi sato na hizi kwa nga tina wera vulu unji na hengo manyo jiko so vulu unji manyo jiko so ku whatsapp ya ndio nambi manyi ndio nambi manyo kufanga na higa kuka tono manyo jiko so whatsapp tiktok wa nevila la youtube nevila okay kakati ya haka tinogo no ita mkwa nugu ayo gireko na ye iya hati ya mkwa hala nagula kungu nafune simu mlamu uyo sister mchala wangu ya gena ni sister we ya muda ko mchala we ya gena ni sister we mlamu wana wageye saudi kati hati msili nanga mkari mlamu wangu kari uyarabye namba yange ngegeze ku WhatsApp yena nonya nasindikira hai nange nemera mpamu gutu nitandikira ku chatinga kuki ku WhatsApp nemulamu wo nemulamu wange sister mukazi wo yera ngangamba nti mshara wange jale ati jali mulamu tali nabuzibi ati rwachi nitumugama ngangu nga kampuwa kusimu ye ili ku WhatsApp nitogira ganya mkazi wa simu ye ya WhatsApp tojirina ejira nini na ya vako eee ya chusa ya chusa ejira nini na ya jie na nifu ni nambi yeye Saudi na yeye ni vako ngangi nganjige ndako nga sana kaba aba wala buzan sindika message mu Arab mbuna hati nyevi mbuna gamba sister mpinzi namba ya namba ya mkuru uo nganji tera kwa nga nkwata wa mtuwa tera nasi ndika mesili nebazira mwa wala buna gamba ya namba ya vako ya gano teka kwa ya tayimu ya namba nevaji chusa na majiwele zo mtu mwala ya nusawadu vona wanga ya wako wade na mangaruji kuzi sisa maji kuja kwenye majiwele zo mtu wa mwala ya ngamba kwanzi ya ugawari ya uzibe kari mbuna wanga uzibe mkuru gana na ye mugami tinangi na kunze smartphone zile nga tu ita nga kusimu nga tu chati nga nangama kuze inja mugamba na mugamba na gamba kati unawa ngo yoke dene umcha na mudamu unawa yoke dene mugamba msindikile namba ya ye ya anonye ku WhatsApp ningamba kati mwama ngaraji msindikila nitani kumunonya ukubira au kumunonya ni manga amazo msindika message ya inviting message ngesimye nefa ya malo ukufa nendu vako ni na hiyo nganjo gani mlamu wangi kati yanga mlamu wa kugamba buzibu chi mkazi ulu wachita ya gala kugela na awe ye yanga mantisimu ye yafa kati ya yogera atia na ye nguwa kuzisa ya mkama awe
kati nga lwaki ya mukama we tebagikuwa nzinayo tebagimpadde nibigena bwebyo kati mukyala kataguze essimu guno omwezi oba ndowoozo guwedde aguze essimu kati ali ku WhatsApp negundi n'ebirala byona nga bw'obimanyi ng'omulaba ku WhatsApp Kwatapo njia nyumulaba una ye sogela na ye musindikira audio zi na ye dan tanzira atake wangamba no juzi mwayomba na ye kuimu kusoka ngamba zogela na mnyezi ya soke zile satu ata audio zi no zoi na zi waka maloku ogela na ye zeni na kati zeni na ukati kati zina na iti demu kwa no goyo initi anti ye no yogela no mchala omuchara wange sobe nasembe kogera yungu nga mazo gena na ye kati kugwe mkumye nga afunye smartphone sogera nga kuna ye kiluwachi tumu sindika kwa message no yogera kuna ye message zi sindika na ita zira mu tazida mu azizo sindika na ita zida mu tazida mu ne ine voice ne sindika tada mu kati ya obuza mula muwantu nuluwachi mchara wange tada mu akuda muchi ya nyayi tayina chanzu ya mukubanga na ina ye ugwe na yomba ne mama ati ngeba kumukogera nange bonda tegeza mama yabagamba anti no wayo mama mwayomba nyo bingi ntayomba nyo dakika nga 10 recording ozirine hizo ndi nawo kontono nga dohabira basatu kati nga gwachicha cho kuyombya ne nazala wo kumaloba obudde wona dakika 10 zo nanyinji kati anga muogera bigambo chao kuzi ndakika zaali nyingi nyao kugamba ibigambo bavyo bingi awo no nanga ubusungu bwana mugo ibintu byanje byafa no kudamu no kuvuma na mvuma mama na kuvuma ki ekyo busolo okutunula wansi kye kya kusinga kunyiza mama ya kuvuma ki exactly kye kye kya kusinga kundu menye atene kira nanga manti abana bangi sibala bakoya dene bwindi kola ntya abano bayina ko mugufananya eh aja bimpeza akabuya abantu lawe ja kuyamba tofayo kati nazara ye bikiri mbye nyine because ze dakika ziba nyingi nyo kuyumba atavumugana nyo nguri musiru nze nakubanga kuyamba nga kuri sabichi na ku mukazi wa verere wali mutade ko sente meka biki ninga mayi mwanzi ba iki biki singa ngatwa kanya ngatwa tsakanyiza mukusoka nange singa ti sirye ye vwe nga nkuba chiyo nga singa na kuwa da sente zoya gara ne nsosora mchara wange biki ngejo na muvuma nga manti mwanza muri ba ngebyo nga bo vimanyi nga na yakudam kati nga yagamba nga mba kare nze sirize nze sagara kamanyiro sanga kumpisa mu maso nga bwa gaisa mu mchala wo nze ebgamyo gana ngo njogerera nga mba ngo nka ngogerera bichi nga ngogerera bichi rwa kito nzi tano nga mba nti wanjogera ko chini na ubano yito mu ntigwe na yogera na ye no nka kasante ze na bigamba ne tufuma gana kare kusima ndi kanga kumbi zawera nsura za zizo kwanga zawera echo eyo so bi onti nazale nazala abanga mama wu siga mambo tasobia wabula nazala aba mama wu obo ntagira kati walu wachitiwa chobo ino muwa nga to ina mudamu wa dosungu wa doti nga to jabi mugamba ngo mulekera iyo manyeva nazala aba muka ati basobia na ayo gira vino basobia nyu obo ntagira haenzo kugamba ebigambo na yegwe walu wachitiwa cho chosirika no mugambo wae ono kamuleke bulesi because mama wa mukazi wange sigenda mudda mu lwekiti bwa kimuwa mukitegera kakati gwe kicho yagala nze koleti zake nange ne kakasiza ati nange ne kwaso musanga kubanga nange na kolesi vinche nche manyi ati anche manyi kakati gwe kicho yagala nze koleti zake tile nze njagala mwenu tusa mchara wange kubanga kugamba nti nambade nina pulanyo gama tingiende mucharo sabi mama nazale chifanyo uwa muwo mutango na iti de muwe mkwa nguwa mchara wange ni mumu gama daru gambe mchara na hivu inabu gami mchara wange izuze audio zi mgama zi nina zi ya niyana ya okinga wa gama ti wenaba nga nze yo ani mchara wabi gambi ani ayagi ngami mchara wange ato ngami mchara wato wayo gede kuna hii nga mpita moyo mkwano yabisindikide mkwano gwa nabikusindikira nabi forwardinga.
Okay, katoja bifu wadi. Soko bifu wadi ngile koso kembira bede ngeenda kubuli. Tufayo ulide. Soko bintu ngile koso kembira bede ngeenda kubuli. Soko ngeenda kubuli chetu ngeenda kubuli. Kale vama. Kale ne. Toda muku yomba ni nazara. Yadina inza na ini. Plano yange jema ni na. Nganjaga gena mchala. Musabitu sonywe. Mbunami mmasu. Nangamende na sufja usanywa. Na ye kwa gamanti. Ndilingalene mwine mwalawu. Kale. Kale soko mbinsi likile nchoke mbira mekuhuli Kale katikati Kale Ok omwami muri the story ye ngawa nyenyo dao mubigambo bie nguri denga nyenyo lamu nangama tino walo ne audios ezimu zi ya kolachi walo audios ezimu mchala wazi ya sembie yo okusindikira sister we nazuweleza mulamu we ogo omwami yonu Audios no, bwezi bwezi gamba. Mana mao hariru, tau harireji wa shesha, kanjete wa harireji ranya na harireji na rabga shesha. Meseji na usinji na vweza yanga kugamba, ole mwa. Naruga mraga ntura harireji, kumanduga mraga jamu, tabendubi na nahu hile. Tuku janganda kwishu njereza mama, tanda kumwishu njereza ata. Tata jendile ponji kumwara mwa sempango. Tahanda kangu endezi isofa rilonjira hanga kuri ndea kweto yuzushaki umu hei ndo Kutia kwa wabu kumbuye ya mamareki yaba kuri ndea mazuma Tivase kure njera jumu isena liya yesu Nakuri kubia rilonji mkazi Matagwenda nyowe nkabanda manyandi evi ya kuri rejona Ingia mutanza kanda banzashu gakolechi amaleyo Kungati ndikwevu zanyo evi ya nkuri ire Ajabi tanga zinga Okujuga aramangubajia mbuza zinga. Kandi echama macho aramangajia shitanjira zinga. Ndaru hoza murizo sente nyuende vizu zonkari zuzi musibire ajazi hangai. Kandi juo natabi kulire kane zi mama jama tana tenda zimanya. Nabugono kumusasira kwa mama nyote na hanya mkulio. Tikulio. Tikulio. Ahuliri. Inu kumusasira kwa mama kabe kura senzi raharinye. Kuunkanyo wenyo wenkanyi. Nyowe binjaba ndenda ngantanje kajaba tabi ichize. No kujuga tanu jie ngamare nyowaje ngundatari chilakai. Boja tero, boja kese ba. Niwe ya yesibi. Kwa kanye echa njichu, ebi ganjibu kumutanza na no kujuga. Ebi juni honda na mjabi taralimero. Ahuliri. Ule naja ntinda mutanze mtuara atana kakwata kamone chwe kakakata moko. Ebi jabi ramare mirio nibi. Zazi ramare. Kwa kana rechama mechi ya gitireho. Ndibu ndarenuzi seta tazini hata honu honda kujanti. Tine nuko ite zomutuwe ni honda pranejano kubanye. Kanda reangu tala bibasa. Kanda tabi koze tinkagaru kana nao. Tinkagaru kana nao. Ahuriri. Mubara anye ndoba tara anye. Lanyo ndara haliku erusa. Tazini. Nga mshijo rashiri. Mshijo rashiri. Aza nyotora. Kotora ini tikajawa nyenda ya kushwe. Gwanezi shakuli nyina mshiji. Kwa kanda kama mreji sima ajitari mshu honda gani ya nao. Tari ho, tari ho. Wana na Facebook na jicha na TikTok nkajire. Kana groups zona mazina nkagahindua profile nkazi yao. Ini dingange chintacheta unu mshiji. Inga changa na chesa sana achitahali tinde enda kushwe guwa enda gumanye enga nye wama kaga anje nanta enda kugita nanta enda garigamu mtagana enda gumadamu hilo gwenye nga mfurura inga mkora ulichi mwecho nebi yako zibi yana kagumadamu tana mta mangu ya jaru kaka kora shi kanka anda mangu buna wana erja njamu basa wanka kuya atiri hecha mama chitushika hura nga hura chama ramani nye uwe mgenu iwo uragane na umu gambio tamakaga uni wage itiri Watikanda tu waje mwanda garukana na we. Otobi sebebe gumotu kujora mango ina kamiru ningena zo kusotinge mitubje nipa jaku gambira. Oti ye. Omu gambira ti echo kubanza chajono kabanza kujoge kai yabu ora jendura shuma nyina. Notaka jire Kampala. Wajenda gora gamba nyina. Unuwa kule mesizo mkazi. Wete chijaho. Echa kabiru toshu jire. Oine kujugwa kamare. Wete echa kashatu. Omu kazi mente uwa mkazo kikana haa kutukweka. Otejonayoni, otimgenu, otifayinizuwa nda kutanga. Nifayini zemiringo nkena, ninge etano. Fayini yoko manzaka manza ya juwa kafamili ita jendaraba gambura. Ejonemu, eyakabili. Ya jendaraba gambura ikana kutweka. Ohuliri. Eyakashatu, tajujiri. Eyakano ya shaya juma mama. Ohuliri. Iwa wabora gana yanda womuwele kwa timgenu worama nyangora mngenda. Otovikome bigume, kando vikome bigume. Otikana bugeza za kubemba bazara hanga kule angunina ya kusase. Iyo utahachiro mkazo wakati nisho wakara manyangarijia kutera faini kando mjugo mwere faini ya jia kwa hiyo nkaya jia kumbara utukonkobu watie chanyina utimge nubu utobikome bigumu tinyina rahangakara kujine mbaba za kichiriza kusase
omugambe ati nobu yakubajja nga lino omutango mama arasa nokugwanga amugambe ati agambe ti nkyamwenda muka yanje ekyo ye atarakimanyi amanye nga bazire barasa kugwanga bakucwe bagire nkukora ryazo tariza nyo bakakingamba ngo nagaruka wamutagwane ati barangiza garuka muka mutire n'umwana ugiyasaita mu mbuga yanjye ohurire hata yatekateka ngo ekintu cyo kumusasa yatekateka ngo ekintu cyanguhire iwe ari kugamba umutango kuko umutango uragwa n'umuntu agwanga we yatarakimanyi agwanga ok ebintu bingi nyo bicyari yawo omwami oyo akyayinayo tukyayinayo ani nazaalawe ngenda kuwogerako ne nazaalawe because jukira nti no waliwo n'ebigambo ebadde awo biwanyisiganya nga beevuma ne nazaala njagala nnyo okubuuza lwaki aba ayomba nnyo ng'agamba nti n'omwami ono akasolo ke katunudde wansi yalaba atya akasolo ka mutabani we nga katunudde wansi ayagala katunule wa Nazaalo tuko otogamba mutabani wo tinotambula akasolo ku katunudde wansi oba oyagala katambule kengaludde wegati oba era watuuka otya okumanya nti nokatunula wansi oyagala atambule ng'agaludde ng'ensanafu abeere ng'eyo omuntu amize vayagula So tujja tandikirawo omulundi oguddako but I love you so much for God and my country we shall start from there part B but for now kwaherini napenda sana shikamo and marhaba